denga buket, don't denga mutondo, don't denga bunde, yaro koran buket, yaro koran mutondo, yaro koran bunde, yano nora yesu yano, yano nora kung sama mo yano nora nemuko, yano ngabunde yasonyiwa ngabunde yasonyiwa matundu yasonyiwa ngabunde erinyalesu yebaziwe haleluya erinyalesu yebaziwe erinyalo manyagonda omukwano gwa yesu gutendereze bwenga erinnya lyesu lyebaziwe haleluya erinnya lyesu lyebaziwe erinnya manyago osaanidde katonda omulungi omwesigwa ogulumizibwa weebwa ekitiibwa n'amatendo mu kaseera kano akalanca awatala alikomege ekekisa kino okwagala birwa byasu mu linnya erisiga amanya gane lya mukama waffe yesu kristo omwana wa katonda omulamu Kisabanga omulokozi bulijja kuyombenga webala okugemebwa ebikeme bibiri beera wa kisa beera w'amazima bannanga amasajja ojja kuwangula okulusabasaba sabanga omulokozi bulijja kuyombenga webala okugemebwa ebikeme bibiri beera wa kisa beera w'amazima tunuulira gwe yesu tonodindanga sabanga omulokozi webala okugemebwa ebikeme bibiri beera wa kisa beera w'amazima bannanga amasajja ojja kuwangula okunengula tibeera nange mukama tandekabeera Dobusi, beera nange mukama tandeka butibeera nange beera nange mu buddobusi neetaaga gwe mukama omulwanyi wange beera nange mu buddobusi neetaaga gwe kabaka mu kibiina kino beera nange mu buddobusi beera nange mukama nga nsaba beera nange beera nange mukama nga njogera ekigambo ky'otaata beera nange mu buddobusi beera nange mukama tandeka butibeera nange mu buddobusi yawe ngamba kusaba mbeka kulira sisobola awatali gwe moyo kulira sisobola nazima we ngamba kuyimirira nze kampulira sisobola dadadana atali gwe moyo kulira sisobola awatali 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 gwe moyo kulira sisobola Mengamba kubuulira nze kampulira sisobola jangu tuwulira wetali gwe moyo mpulira sisobola awatali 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 gwe moyo sisobola amazima oitotanga boyagala era bokola kubanga ndibumba mukama gumubundi ayikalakanga boyagala era bokola kubanga ndibumba kabaka gumubundi yasonga boyagala amazima bokola kubanga ndibumba kabaka gumubundi ayikitambe nga boyagala kabaka bokola kubanga ndibumba mukama gumubundi ayikalakanga boyagala era bokola kubanga ndibumba mukama gumubundi iyeta baboyagala amazima bokola ku kifo kino tuyibumba kabaka gumubundi yosaire katonda tata jangu okozesa abaana bo jangu otugulewo amatwa g'omuliro jangu ogulewo okutuuka kw'omuliro jangu ogulewo amasa g'omuliro jangu ogulewo okutegeera kwange jangu onunganya mu kaseera kano kabaka walakalaka ekisa kino okwagala kuleka kipangire leka omukono gw'obutayipande guno buli mukyala n'omwami katonda omuliro omwesigwa leka ennyote emambire buli sekimomo buli omu awulire ennyote ekyali buli omu awulire ennyote mu byakola katonda omulungi omwesigwa tatateekawo ekisali kabaka wabakabaka komyawo ennyote eyali wedda katonda omulungi omwesigwa katukomye okufe twasinkaniranga kabaka wabakabaka weyambe mukama tata yoyolese kabaka wabakabaka leka omukono gw'otatagula bisigo katonda omulungi omwesigwa kola ebyamaanyi mukama katonda omwesigwa bweyatanula weyaweereza omwoyo omutukuvu ku lunaku lwe lwa pentekondi kabaka wabakabaka abaana bayigize 12 ne bagira omwoyo omutukuvu n'amawanga gonna negewunda gonna negeyunga ku buli yeyunga ku kibiina nagira omwoyo omutukuvu kabaka wabakabaka nangeko oli omutukuvu mu kaseera kano mu kifo kino leka omwoyo omutukuvu amambye buli mukyala n'omwami ayi katonda omwesigwa abaana abato abakadde kabaka wabakabaka buli mawanga gonna katonda omulungi omwesigwa sami aneza tete kikoya haleluya erinnya lya mukama yesu kristo yeebazibwe ngulumiza katonda ku lwakaseera kana akabana etugabane kukuba ekigambo kino omuweereza walanca wannagira byonna birungi mu maaso ga mukama katonda emmere ekigambo kya katonda tekitaniza ate tekikoya gwadalooza tebikoya binyumira buli kaseera abaana mwewe muto tugende mu kigambo kyaffe leero mukama kyataddeko ku mutima gwange ataddeko ekigambo ku lulimi lwange era omuntu kubanunga mu kiseera olunaku olwaleero tugenda soma mu kitabo kya Yokaana mu Yakobo mu Baruumi John James and Romans tugenda laba mu Yokaana 15:18 mu Yakobo 4:8-7 mukama yeebazibwe tulabe nani tulabe ne Baruumi 8:28 haleluya mukama yeebazibwe
Praise God, brethren. Let us see in John chapter 15 verse 18 egambe bw'eti, ensi bwe bakyawanga mumanye nga yasooka kukyawa nze nga tennaba kukyawa mmwe. Mukama yeebazibwe nti waliwo embeera gye tuyitamu abantu abamu tugenda tulowooza nti bannaffe batukyawa, so tebatukyawa, yaba batukyawa weewaawo tulowooze kye tuba tutegeera nti sifa abasoose okukyayibwa. Mukama yeebazibwe kyova omanya nti Mukama waffe Yesu Kristo omwana Katonda omulamu gwe tukkiriza oyo agenda okudda ku lunaku luli okunona abalonde okunona baganda be ogenda nabo ewa kitaawe mu nnyumba gy'agenda oterekera gy'atusuubiza. Mukama yeebazibwe agamba bw'ati kitegeera nti yasooka kukyawa ye gwe tolowooza nti gwe kasoose ekyayiwa ate tekimuleeta kwekubagiza tekimuleeta kwekubagiza omanya nze ninayo anjagala, nze ninayo amala, ninayo asobozesa, ninayo abeera wamu nange, ninayo oli yadde ensi enkyayo nsifaayo ekyo nagenze nembeera we ndowooza neŋŋamba nze ensingi njigasa oba sigigasa nebuuziza ekibuuzo kati olagize muli ganjogera ebibuuzo muze neŋŋamba sibeera ku social media sepositinga sekola live nti ensi endabe kati nze oba bantegeera batya. Mukama yeebazibwe omwoyo omutukuvu naŋŋamba gwe bakumanyi gezo weekaabyeko nti waliwo embeera ekuli mu wepositinga olabe onoolaba abantu abangi nga badduka babuuza ki neŋŋamba Katonda mazima amanyi nze mbadde ndowooza ensi temanyi ensi yankyawa era nze bannange sikyalina bantu sirina mikwano nedda Katonda akumanya ate mukwano gwakola ki amala Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe so muganda nge mukwano gwange teweekubagiza nti bakukyaye tokyalina mikwano tokyalina baluganda ate abekika bakuleka nina mukwano gwange atera ogamba nti nalina akaseera ke natuukamu bannange emikwano neginkyawa n'abooluganda mu Yesu ne bankyawa bonaabona n'abefamire ne bankyawa baganda bange ne bankyawa n'omwami nankyawa n'omwana gwe nzala nankyawa neŋŋamba Katonda ow'ekisa ekingi nze nga mpulira nkomye nalokoka nga manyi buli kimu kigenda kubi kakati ne Kristo ddala nkyaye mbwalina Mukama binyeero yamuwa n'agamba nti nze nkwagala okitegeera bwe yasoma mwene Yokaana 15:18 ne lumugamba nti ensi bwe kukyawanga lowooza tobusobola okumanya nti yasooka kukyawa nze si gwe wekaweka gwekyaye nedda nange bankyawa. Mukama yeebazibwe n'addamu amaanyi n'awulira nti yasoose okukyayiwa ate n'ensi bwe yakyawa yamwagala. Mukama yeebazibwe haleluya nti Kristo yamulonda mwagala n'okusinga nga yewakola ate walowooza. Mukama yeebazibwe abantu abamu tugenda tugamba yeba neesigaani naddukiraani n'agambaani n'akaabiriraani ensi bana yankyawa Kristo waali gw'oba oddukirako era gw'oba owulira ensonga zo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe ya Sister Jackie Mukama kuwomesa. Tutunuulire mu musolo y'omusango egambye etya kale mujje mulikukirenga Katonda naye mulwanenga ne Sitaani naye anaabaddukanga. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe semberera Katonda gye mulukukira Katonda olwane ne Sitaani. Okimanyi nti ensi weekukyawa ofuna ebigambo ebyogerwa munda mu gwe oyo Sitaani ng'akuliisa enjigendo tulaba mu lubereberye Bayibuli etugamba bulungi mu Genesis, book of Genesis mu ssuula esooka ssuula ey'okubiri tulaba nga Sitaani agenze mu maaso ga Eva amugamba Katonda yabagamba butemulyanga kubuna muti oguli mu makkati g'ennimiro tayagala mumubeere balamu tayagala mutegeere okufa obulungi n'obubi byebyo byatayagala amanyi mugenda muyinkanakana ne munaalya okitegera yo Sitaani akuwa ebigambo n'agamba ensi ekukyaye lwaki tobavuma lwaki tobeesonyiwa ye lwaki tobakyayira ddala lwaki oli bwomulabako wanda amalufu akuteekamu ebigambo n'owulira obusungu n'owulira okujja n'owulira okukawonawona n'owulira byonna ebitajja naye ate nga gw'omwoyo akonzimba Sitaani akuteekamu ebigambo omubiri ne guzimbulukuka n'owaga naye ng'omwoyo omuziika. Mukama yeebazibwe tulwanenga ne Sitaani atuddukenga. Tugende mu kitabo kyaffe ekya Yakobo oba James essuula ey'okuna olunyiriri olw'omunana lugambe bwe luti musembererenga Katonda naye anaabasembezanga mmwe musemberenga Katonda naye anakola atya anaabasembezanga ensi yadde okukyayo olaba nga tebakyakwagala teweekubagiza tosemberera Katonda yagala Katonda wo limusa Katonda wo musuute agenda okusembera agenda okulaga omukwano akwerabize n'abaana b'abantu akwerabize n'ensi oba obadde okimanyi nti olunyiriri luli mu lulimu Yakobo semberera Katonda mwagale wulira ng'osinza nti omanyi okwegeza nzekka ennaku zino munaye nasigalawo nzekka wano ewaffe wano wembeera okujjako ne bagana ye waali naye bagana yabeera bibye esooka tetukwasaganya nnimi tubeerawo tubeera nga buli omu abeera bibye kati nange endi byange ngenda neneeyogeza nandi stop kati aba neerogoza nti yeebuuza oba neerogoza biki oba nnyimba byange naye tabitegeera ndaba bulabi nandikaawo andaba nga kiddole namala nandikaawo. Mukama yeebazibwe kubanga nsemberera Katonda 24/7. Mukama yeebazibwe kubanga ebiseera ebimu mbeera nga sina naye nga oba internet naye nga ngeri gyasembera Katonda mbeera nenyimba nenjogera nenjimba eneesesa nembuuka nenkola byange nga neekolera byange ne Katonda wange oyo afugira mu mwoyo. Mukama yeebazibwe buli wasembera Katonda ne Katonda akola atya akusemberera ojjula essanyu. Mukama yeebazibwe haleluya. Nze nange ebyantuukako ensi yankyawa entuuka ekiseera nga ndaba sikyalina yadde akola atya ayimirirawo ku lwange neŋŋamba kana akaseera Mukama gwe abeera wamu nange. Mukama yeebazibwe naye Mukama munnaye n'agamba mwana wange mukwano gwange muganda wange nze nkwagala jangu eno. Mukama yeebazibwe olunyiriri tulumaleyo bulungi lugambye nti munaabenga mu ngalo naaba mu ngalo okunaaba mu ngalo ng'ogamba Katonda wange byonna byenkwatako ebikola byange bikomyeko kabaka wabakabaka byonna mbikola ntya mbyenenya olw'obutali butuukirivu bw'emikono gyange. Abalina ebibi nabenga mu ngalo abalina ebibi era mutukuzenga emitima gyammwe mwe abalina emmeeme ebbiri. Mukama yeebazibwe Katonda agenda twagala ng'omusemberedde nga weetukuza nga weenenyezza nga tokyalinako kakonda konna ku muntu yenna nti ate ki mabegakawo nalina ekyali kyasoomooza nga nina abantu ab'enjawulo abankoze ebitali birungi nempulira nga nkyaya abantu era bagenda bawuliriza audio zange n'ebigambo bye nayogera naye era ebyo mbyendenyeza Katonda w'ekisa ekingi era yasaasira. Mukama yeebazibwe nga mpulira nga sikyagala kuwuliriza ate nakulabako ne ŋŋamba Katonda w'ekisa ekingi bw'otampakisa nze sisobola. Mukama yeebazibwe naye Katonda nti mutuukirivu era atuukiriza ye yamera n'atuukiriza n'asonyiwa obutali butuukirivu bwange nti nenfuna ekisa mu maaso ge era nemusemberera naye nansembeza nembeera omwana mu mikono gye. Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo haleluya. Mukama yeebazibwe mbadde nkyabagamba mbadde nkyalinako ebigambo byetwatuyigako ffenna wamu wano nga bigamba bwe biti olunyiriri olw'okumeka tuli mu Baruumi 8:28 agambye nti era tumanyi nti eri abo abaagala Katonda era abaayitibwanga okuteesa ekuli ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi. Mukama yeebazibwe ndowooza okitegedde
buli woyagala Katonda ebyensi n'obyensonyiwa era ensinga nga bw'ogiraba ne Katonda bw'agiraba era abikola olw'ekisa kye weewaawo atonyesengu waffe natupenyesiza ffenna netulya ffenna ezokuba nga obudde bukedde abalungi n'ababi Mukama yeebazibwe naye omuliro mwingi by'olima n'agamba Katonda weebale n'olwaleero bukedde abalungi n'ababi ffenna abalungi n'ababi ffenna otuuza okusinza Mukama yeebazibwe nozakategeera akategedde amiina ye nti naye abamwagala alina byabawa ng'okuteesaako bwe kuli ng'okuyitibwako bwe kuli ng'okuteesaako bwe kuli abawa ebirungi abakolera obulungi obusingawo enkuba eyinza otonyera ffenna naye ate kisinziira kwe olina nkolagana nti ne Katonda Mukama abanjagalire olunaku obulungi tweyongere tusome tugende buziba akulebisa mulamu bwange n'obulamu tweyanziza nnyo tweyanzegesiisa olw'ekigambo ekyo Mukama akunjagalire akunkuumire aye Katonda w'eggulu n'ensi Katonda aba Katonda guluddene tukwebaza olw'ekigambo kino buli omu akiwulidde Mukama tukwebaza weebale kitango ow'ekisa era nkusaba kolebe ekisa kyo mu bulamu bwaffe ekigambo kino kitambulireko ffe kitambuliremu tukole ebyo by'ogambye tukole ebyo by'oyagala Taata ow'ekisa tubeere baana balungi tubeere baana bakkakkamu tubeere baana bampisa Taata ow'ekisa nkwegayira munnange tukwateko tuwambaatire ng'enkoko bwe bwambaatira obwana bwayo Mukama otusaasire otukyamyenga Mukama tujjukizenga Taata totulekanga kubuulirayo Taata tusembezenga mu maaso go Mukama tuwulirenga ekigambo kyo tukolenge ekyo Mukama ky'oba ogambye sabe nga mpise mu linnya ly'omwana w'omu nguludde ne ddonda namugereka Yesu Kristo amiina